Erinnya lyange nze Florence Nankabirwa nga mbeera Bugigi Mukono District. Sawa World we yajira nali ninako idea entonotono okukola liquid soap. Naye Sawa World we yajja neetuwa Learning Kernel zino. Nayongeramu obukugu. Mu butuufu yampa, it empowered me okwongera kw'ekyo kye nali mmanyi. N'okulaba nti kiteeka mu nkola ate nkyagadise n'abalala. Kye nasinga okwagala ku Learning Kernel eno kiri nti trainer ne waatabeerawo n'otunuulira Learning Kernel eno osobola okukola muli ky'owulira nti wandikikoze kubanga step by step eyo olabanga erina kyekuyigiriza neeyongera okukuzuukusa kiki ky'obadde omanyi ng'ate oluusi obadde okigayaaliridde. Nebaza nnyo Lavazza Foundation ng'eri wamu ne Sawa World okuyitira mu Ujana Coffee Project okuba nti batutuusaako emisomo egy'enjawulo egy'omu mitwe ate nga tukozesa emikono gyaffe n'obutonde obutwetoolodde okuba nti tusobola okwetuusaako bye twali tetusobola kwetuusaako ne famili zaffe zibeere nsanyufu. Neyanza.